Erimu ebikula byonna ekitugatta byebirooto bye tulina ebya Uganda empya, byebirooto bye tulina, bwe bulumi bwe tulina mu Uganda eno, n'ekirooto kye tulina n'essuubi lye tulina, ki kye tugenda okufuna singa twegatta ne tukyusa ensi yaffe nga tuli wamu. Baganda bange, kibadde emyaka 40, emyaka 40 ze muno mbadde nga nzija mu nkakasa. Abamu ku mmwe mwali muzeeko ne mujja mu ndongo nga tuzobakubira endongo, nga abamu twasisinkana Ntwetwe, abalala wano Kyankwanzi, abalala Kiboga n'abalala mu bitundu ebyenjawulo. Okuva lwe nasemba okujja wano nga nkyayiri muyimbi nenkomawo wano emyaka 5 egiyise, n'olwaleero tewali kikyuse okujjako okwongera okwonooneka. Bannange, gibadde emyaka 40, emyaka 40. Tunulira enguudo ze tuyitamu, emyaka 40. Muganda waffe wuno Irumba kitugambye yasomera awo mu kasomero ako, kati asomesa Makerere, naye olunaku lwaleero mbuulira ku byenjigiriza bwe biri nga n'abaana kati saawa zino tebasoma kubanga basomesa tebasasulwa. Mbuulira mwana kyalina essuubi okuva wano agenda asomesa e Makerere. Gibadde emyaka 40, bamaama ne bataata, ng'ebyenzijanjaba byongera kudda mabega. Tuze tubagamba tetuwalana buwalanyi Museveni, naye omukulembeze nga ye ensi agirabanga kyakunyagululamu, kyakugyamu, si kuteekamu, agirabanga ente gye balina okukama naye nga tebaliisa biwata. Baganda bange, gibadde emyaka 40, gibadde emyaka 40. Buli omuntu ng'oweza emyaka 40, njagala owanika omukono okulabe wano. Tunula, tunula amazima. Abasinga kumwe temwali bazaale, mwazaalibwa mu nsi ng'eyononese. Baba tuteka emyaka gyammwe egy'obuto byonna, emyaka gyammwe egy'obuvubuka gyonna, gibadde emyaka 40. Bannakyankwanzi, tuze okubasaba olwaleero mutuwe omukisa tubikyuse, mutuwe omukisa zino enguudo tuzikole. Ekyomukisa omulungi, balowooza nti batubonyaabonya ne batuyisa mu nguudo embi ne batuyisa mu nfuufu, kumbe tulaba bwe tutandikira. Baganda bange, enguudo ezo tugenda zikola kubanga muzeetaaga, ffenna tuzeetaaga nga bannansi. Singa ezo enguudo nkole, ebizibu bingi byandikendedde n'emirimu, ebbula ly'emirimu lyandikendedde, kuba buli wakolebwa oluguudo enkulaakulana etandikirawo, owakaduuka n'akateekawo, owakasaluni n'akateekawo. Tetubasuubiza bingi, naye waakiri zino enguudo zo tugenda zikola. Kino ekibasuubiza nga nze. Baganda bange, enguudo zaffe zinsula ku mutima, tugenda zikola. Ebyenzijanjaba binsula ku mutima, tugenda bitereeza. Ebyenjigiriza binsula ku mutima, tugenda bitereeza, kuba Uganda weekyukira. Ekirooto kyaffe kye tulina kiramu, byetwagala okukola twagala bikola ate tubirabeko mu myaka gyaffe, kubanga bisoboka. Tumanyi bangi ku mmwe mwagobwa ku mataka gammwe. Obwo obutali bwenkanya bugenda kuggwawo, era omuntu yenna gwe bagoba ku ttaka lyo, bw'obanga omanyi weriri, wegenda londa NUP, making sure gavumenti ekyuka, weesirikira, ebirala bikwase Kyagulanyi, kubanga abantu baffe babonyebonye ebbanga ddene. Kino kye mutulaze kyamaanyi nnyo. Tewali motoka n'emu esombye bantu, tewali waboda gwe bateredde mu mafuta. Batulemeseza okubasinkana mu kibuga oba okubasinkana awantu awangu, ne batusindikiriza eno kumpi mu kibira, naye muzze mutulaze obuwagizi. Baganda bange, mwebale, naye mbasaba ekintu ekirala. Obuwagizi mubutuwadde, naye twagala tukyuse obwo obuwagizi tubufuule obuwanguzi. Tugenda kikola tutya? Nga muvuddeyo mu bungi, basebo ne bannyabo, nga guno omulamwa mugututte ng'obuvunanyizibwa bwammwe. Mbalaba bangi mulina esimu za seereza byolikodinze, kati gendo bigabane ne banno. Eyo TikTok mugikozese, yajjanga mukisa, mugikozese nga tebannaba kusalako intaneti, kuba tumanyi ekiseera kijja kutuuka basaleko intaneti. Netwagala bagenda okusalako intaneti nga buli omu amanyi ng'amawulire gabuuse, nga gatuuse buli wamu. Baganda baffe, tumala kubuusa, tumala kugula maaso gaffe ne tulyoka tujja enjegere n'empingo ku mikono gyaffe ne ku magulu. Tusobola okikola. Mu kulonda kuno kugenda kuba kusalawo, okusalawo wakati w'abanyigiriza n'abanyigirizibwa. Luno lutalo lw'ababanyigiriza naffe bebanyigiriza. Kuno kugenda kuba kusalawo wakati w'ebiseera byaffe eby'omu maaso n'ebiseera eby'emabega. Mwagala kuddayo mabega oba mwagala genda mu maaso? Okwo okusalawo kuli muffe. Temulimbibwa limbibwa. Abantu abatufuga bakozesezza nnyo okusosola mu mawanga. Najjanga Kyagulanyi kyakugamba kituufu, naye lwakubanga Kyagulanyi si wa kabirayo nakugamba oyo Kyagulanyi bwe munamulonda ajja bagoba mu Buganda, n'atandikira ku mukazi wange. Kati temukkiriza muntu yenna balimbalimba. Kino maama takibagambe, naye kakibagambe, bwe mulonda pulezidenti muba temukomye ku pulezidenti, muba mulonze ne first lady. Nkiddamu, bwe mulonda mama zino zamba ulira, bwe mulonda pulezidenti muba mulonze ne first lady, ate muba temukomye kuffe, muba mulonze gavumenti empya. N'olwensonga eyo basebo ne bannyabo, bwe mugenda okulonda bagenda balimbalimba, bagenda baleetera ssente, bagenda batiisatiisa, naye bw'otuuka wali okulonda yegwe obeera n'obuyinza. Uganda ebeera mu ngalo zo. Epeeni eyo egy'okuteera esalawo, noonya wali ambulera, tiikinga ambulera beki beki awali ambulera w'okola ki? Baganda bange, okulonda kuno kugenda kulaga ekintu kingi nnyo. Njagala obakakasa nti twasoose mu bitundu bya Busoga. Nga bw'olaba laavu eri wano, yeri e Busoga, yeri mu Ankole, yeri mu Bakiga, yeri mu Bakyoli, yeri mu Balango, yeri e Kasese, yeri buli wamu. Baganda bange, muveeyo mulonde. Ate temukoma kulonda, temutandika kulonda kwokka, naye munoonye akalulu, making sure